kwata Eddie Mutwe nga yebi nga tebakkirizawo nawo munnamawulire tebakkirizawo munnamateekaawe Eddie Mutwe ne bamuyingiza wali maaso g'omulamuzi omulamuzi mufo ky'okumusindika mufo ky'okumuyimbula amusindika agenda afuna obujjanjabi yamusindise mu kkomera mbuuza Muhoozi eyakoze ebyambyone ku Eddie Mutwe n'amala n'amuvuga n'amutwala e Masaka ne bamuteeka ku fayiro yani yagiggulawo singa Mpuuga teyayita mu bannamawulire ne bakozi ba babiri Drake nono yani awo omulala erinnya linvuddemu abakozi baabwe ababiri olowooza Eddie Mutwe yadde talemeredde Muhoozi omanyi statement yandibadde ekolebwa singa Muhoozi yakoze byonna effujjo ku Eddie Mutwe n'atuuka nga talina wagenda muzizika ng'alina kumusuula busuuza amute golooza kyandibadde kitya naye olwaleero Muhoozi atulugunyizza Eddie Mutwe amukoze buli ffujjo lyonna wabula amusindise Masaka era amutadde ku fayiro omusajja amutulugunyizza akulaga nti ekyamutulugunyisizza alina fayiro gye yakola e Masaka yoyo omusajja wammwe Mpuuga yeyo omusajja wammwe Mpuuga kakati oŋŋamba otya nti omuntu akedde ku makya nawa Muhoozi ejjirikiti kwasula baatulugunyizza oŋŋamba nti oyo talina kakwate ku Muhoozi era takolagana na Muhoozi mulimira ngezaako kubuuza uyo olwaleero akutte Muhoozi n'amuwa ejjirikiti era n'awa Muhoozi amaanyi nti gwe tulugunye eyo bonna batulugunye ne wonaakeera ng'okutte Nnuuwa Mutwe n'omutwala n'omutulugunya n'omukunyula amalevu n'omukola byonna by'omukoze anze nina safe landing we ngenda okuwa wogenda omusuula nina wogenda omusuula gwe tofaayo gwe twalozanyise otulugunye okole byonna by'oyagala nze w'okumusula wa wano nina wona amaliza byonna by'okoze muvuge mundeetere muteeke wano e Masaka ninawo fayiro gye nateekateeka eri openi ejja kwacumuleetinga buli omu Baba Fred simuzeemu akyalina kyatubanja sebo era Mpuuga takolera Muhoozi tulwanagana ni kikooti maaso kireme kudda ninga kikooti maaso kiri mu liseesi eno redde baateekayo akabega baateekayo dde ekisango ekigenda okuyambako mpaka kooti maaso weenajja afe tulinawo ekisango wano era kirina mu high court kisobola kukola bulungi nnyo kyenkanankananga gundi wama Comrade Mulasi neyanziza kalanchi kange kati bino bye bibaluma kati muddawo mulwanagana kukwata bubu sente bwaba nakyemalira ife tulina wano kakati Comrade wuya anteredde kolanchi muddembe ate kino nkigamba abaana nti olwaleero nsobola otambula nga amaga naye nga nti akagurupu katono nga sitya bannayuganda ng'embeera ne weebeetabuse waliwo munnayuganda asobola okungamba nti Nnuuwa Mutwe weezizikeko wano mu kaduuka naye tya nnyo tuuka ku levo nga tomanyi naani ayinza kutuusaako buzibu nga tomanyi ekyo kigamba nnyo baganda bange nti ogenda kukwata akasente akatono ako ke bakuwadde ensi ekukyawe kyokka n'abakakuwadde tebakwagalawo na bano banna babadde bakwagala bakukooye kati obeeraawo mu bbanga nekinyumiza kyali wange yabadde anvugako kazugu nga tujja ne mugamba bwe bulamu bwe tutambuliramu naye nze wano ndi seefu nnyo kubanga olwaleero ne wenkera ku makya nembulawo ensi esobola okutegeera ani atutte Nnuuwa Mutwe ne wenkera obulamu ne bukoma ensi esobola okutegeera ani atutte obulamu bwa Nnuuwa Mutwe naye ekibuzo kiri nti gwe state gwekutte ekozese bwekeera ku makya neekunyiga abantu banasobola okitegeera nti state yeekunyize ekyo nno kibuuzo nkirekedde abaana nkirekedde bannankyukakyuka bonna sente bipapula naye ekikulu kya byonna bulamu
sente bipapula ekirungi kya byonna bulamu bakategedde sekyo njagala kikubeere mu mutwe kikubeere mu mutima tutambule n'ekyo Masi ya simpuga nsamba leta samoninga His Excellency Kyagulanyi twambalagane butereevu Baba Fred oyagala oyitako wano oba oyagala oyitako wano jangu sindika ekipesa tulabe nabadde Falisi Magembe anyway katukole buti Falisi Magembe abasobola mukansalire mukano kagende wa Falisi Magembe yanoonyezaako era nga ayagala kwogerako eriensi yangambye nuwa mutwe abaana banvuma bannayuganda bankyaye naye ekisooka kya byonna ffe bannamawulire tuli balwanyirizi ba ddembe ne mugamba sikirinaako buzibu Falisi ne mugamba era mukimanyi nti we tubadde tutambula wonna state we beetukuba omuggo nammwe tebataliza mukimanyi bulungi bwe twali ku campaign trail buli kimu twakibonaabonanga ffenna we baatuukanga okkuba omuggo nga bamututeekayo n'emibiri gyaffe ne tubashirudinga ne tumanya nti ffe abalwanirira eddembe okutyoboola eddembe ly'omuntu tulina otambula nammwe bannamawulire munnamawulire olwaliro munnayuganda atulugunyiziddwa gwe liiso lye gwe kamwake n'olwewe tutuuka ku levu nti ate mmwe abalina okulwanirira abantu ddembe lyabwe ate mmwe be bakozesa okwongera okucunya n'okutulugunya abantu olwo tuba tuli mu nsi ki era tuba tuli mu mbeera ki Falisi Magembe n'aŋŋamba nti ye engeri gy'atwala ekibiina ky'abamawulire mu Greater Masaka abasukka mu bina initial statement gye baamuwa bannamawulire baamugamba Namusaazi ne Margaret yanooyo Margaret Kayondo ndabe wano baba Fred ndimu n'agamba nti Namusaazi ne Margaret Kayondo bo bamuwa initial statement nga bamugamba nti baakubwa ne kamera yaabwe neyonooneka ndowooza oba Namusaazi yakwata kamera n'agikuba wansi n'evaamu lenzi ne bagamba bakubiddwa bubi nnyo naye temwali mukambe nakaso mbuye yavaayo kwogerera bannamawulire bafune obwenkanya naye mbu bigenda okufolodinga biti okwanifolodinga nti ate mulimu obwambe mulimu aggravated robbery era ye ng'agamba nti statement gye yakola nga manyi nti oba wabaddewo obutakkaanya wakati w'abaana n'abamawulire ebyo bituule bigonyoolwe NUP eveeyo kino ekimalirize okiwuliriza Baba Fred ngezaako ku acceptinga katugezeko eyo tulabe NUP eneveeyo ekigonjoole naye ate nga NUP naye terina weegenda kutuula ku mmeeza ng'ekimanyi bulungi nnyo bino ebintu biri fabricated kubanga already yali efunyeeko info nti kino ekintu bapanze kipanze okiwuliriza Falisi Magembe ng'agamba ayagala kubuulira nsi mazima nze Falisi Magembe ndi wano okugamba ne bannamawulire mwonna mulina ofulumya joint statement bannamawulire b'e Masaka nga mwesamba ekintu kino mulina okufulumya awamu era muganda wange Falisi Magembe kano bakakuwe ne bannamawulire bonna abeegattira mu bendobendo ly'e Masaka mulina okuvayo ne mwe distancing with a joint statement ne mwe distancing nze I think kino kyemusobola okukola Baba Fred soko tunule ku gundi oba soko oveeko deno malodde simanyi lwaki te accepting soko oveeko malodde kubanga be bannamawulire ffe tubalinaako buzibu omuggo ogutukuba gwe bagenda okukuba so nze Falisi Magembe